Sinkwanirizaako nnyo mukwano gwange yonna gy'osinza okuba ng'otuwuliriza kutegeeza nti nno okola kyamaanyi nnyo okwekumira ku mayengo gano aga UG Updates TV. Olunaku olwaleero Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni lwaguddewo oba lwalonkinze mu butongole Ministry Church eya Pastor Samuel Kakande olunaku olwaleero. Church eyo ezimbiddwa ku eka ne eka z'ettaka. Naye nnyina ensonga gye ndeese okwogerako kubanga kino kitaddewo reaction eri bannayuganda naddala aba politicians, ba political observers abagenda mu maaso n'okuba nga batunuulira ebintu mu ngeri endala ffe nga gye tubirabamu. Tetusuubira nti weekityo bwe kiri bo ate ne bakirambulula mu ngeri endala. Ne bongera okuba nga batutangaaza ku ki ekiba kigenda mu maaso. Kaakati bavuddeyo ne bagamba nti tetugaanye okuggulawo kwa church eno kubanga eno church mbu etwalibwanga mu East Africa church esinga okuba obunene mu East Africa, ng'etutte ku eka ne eka z'ettaka era nga mulimu n'ebifo eby'okuliiramu amalawundi. Bataddeko ne hotels waggulu eri abo abanaava ebunaayira abeetaaga okusula ze balina okuba nga basulamu. Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni okulonkinga church eno kiraze bannayuganda nti oboolyawo church eno ebaddemu omukono gwa gavumenti ogifacilitatinga okutuuka ku level eyo kweri. Abantu ne kibeewuunyisa ne bagamba nti bo balabanga okusinziira ku ekonomi y'eggwanga Uganda ne birina okuba nga bidevelopinga Uganda naddala infrastructures, tebajja tunuulira kintu ng'ekyekyakyo kitwala ng'ekyomuwendo okukulaakulanya eggwanga newankubadde church zeetaagisa mu by'eddiini. Ne bagamba naye ensonga y'eddiini si y'ensonga gy'ogamba nti nno egaanye eggwanga okukulaakulana kuba wonna Mukama w'omusabira akuwulira. Ne bagamba nti Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yandibadde ali concerned nnyo ne ku infrastructures, ebintu ebigasa bannayuganda primary needs omuli amasomero, amalwaliro. Kati abantu beewuunya okuba nga church esobola okuba nga edevelopinze mu kaseera katono nnyo ng'amalwaliro ssaako n'enguudo n'amasomero gatwala emyaka n'emyaka nga tebagatandikangako newankubadde pulojekiti ziba zaayisibwa dda mu paaliyamenti. Kati ne kibeewuunyisa okubanga eddiini esoosowaziddwa nnyo ate nga tebalaba kiyinza kuba nti eyongera ku ekonomi y'eggwanga Uganda gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Kati olwaleero church eno egguddwawo mu butongole era bagironkinze. Omugenyi omukulu abadde Yoweri Kaguta Museveni. Church eno etudde ku square miles ssaako ne ku acres, ku decimals ssaako ne ku acres. Yeetooloddwa ebifo bye bataddeko ebiri luxurious, biwandiise ebyokulya amasaali. Ezimbiddwako waggulu hotels okusobola okulaba ng'esikiriza ab'ebunaayira okuba nga basobola okwettanira ekifo kino. Ate nga sigamba nti eri bunaayira, eri mu kibuga wakati e Mulago gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. So olwaleero bwe tutyo tumazeeko eggandaalo lya wiikendi sofa nga bye biri ku mumwa ebyo. Tubaagala nnyo, mweraba.